Banange muliyo mutya ganza babuzaako kitwegguba ndi mutuuze wa wano naye nasengako emitalo lyennakifuma awo kunjuza Petero awo ku mizigo 5 we nali nsula naye njuza malakaca ennyumba ezitatuuse ngambi ow'ekiro osulo otunula babulira ne mu budde bw'ettuntu neibaka bannyo kamuja okulya omusiri we bwaziba basookana mpola nga beekeja kumbe nze amatuntu ezo omukyala najja asiiyamu awo ng'agoba enkoko konze kati lubaze kyenva nsimasima katuli nti mbalingize bambi omukyala yandaba olw'okukoonakona wano we nali nsima teyanyega nze kwe kulowooza nti oba teyandabye amukulingiza wano musajja mukulu wange teyanjabulira naye mbona ajjayimuka alabeko nawulira obujiji bannange nenejjusa ekindeesa amazima nasirika naye okuyimba kw'omukyala kwangugumula nyaba oyamuwaana amema neneesunga nnyo nange musisinkane inze kwe kufuluma nga nkimanyi bulungi omwami oyo tasuza awo we nasitama waliwo ekimwanyi ku kkubo wali ekizibu ekuba akafaananyi saawa 7 ettumbi ndi ku mishoni bunno nsuuze kyalisa omuntu ensonga eva ku nju eri etatuuka okufulumya ebyama natunula tewayita akaseera omukazi mulengera munyonnyola ebyama nasirika nga ku mmange yennyini yannaze ekyogero obwedda yasusumbula ettooke natambula nga maanyi gampedde naye yekyannuma bwangabula ensiriikira ebyama maama wange bambi ono nsonyiwa okuzirira ebiwata wadde ndidde bingi naye sinza omu kuba olina okugabula Liana kwata omuzindaalo mwesikiti olowooza kuba tuli